promotions. Omurokole nga yatamira okusaba. Nze nino omurokole yamala ku lusozi yeseguku emyaka musanvu. Amakane gafa, abaana ne bononeka, obuweereza ne bufa ng'ali mu kusaba. Neŋŋendangayo ng'omusangayo 7 years. Kati ensi ey'omwoyo nga yalemaza ensi ey'omubiri. Oli wano ku nsi toli muggulu, ate toli Yesu nti wano tewazaalawo baana, wano oyinawo abaana. Mulokole, labirira abaana bova mu kwefula ow'omwoyo ate ng'ofa. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. Oli wano ku nsi, va ku kwesiriwaza nga bano abagwagwa be ndaba ku gataliiko nfuufu. Ffe tetuli ba wano, tuli ba muggulu, mugende. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. Ffe tuteekwa okubeera balansi, tetuli ba nsi naye tuli mu nsi. Oteekwa okukkiriza ng'oli mu nsi. Ensi eyagala abayivu, ensi eyina enkola yaayo, ensi oteekwa okumanya. Muleme kutwononera bulokozi bwe twategeeranga ne Mukama waffe yali 10 ku 10 mubiri, 10 ku 10 mwoyo. Bwamusanganga ng'akavula emmere, Bayibuli emwogerako, baatuuka n'omuyita nti yali anaabaluvu. Yesu bwe yabanga mu kulya ng'aliira ddala. Nange olwaleero ndi wano kugamba, ensi yeteekwa okubeera balansed. Ebyetaaga obuyivu genda osome, ebyetaaga okusaba noonya Mukama, ebyetaaga okusiiba genda weeyawule, ebyetaaga amagezi ganoonye, ebyetaaga emmeeme yo leka gire maze etambule ng'eringa emmotoka yakutuka Center Bolt bweti. Obulamu bubalansinge. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. Bwe byetaaga okulya lya. Nina n'abalokole nga baalwala bwe bateye buli kaseera yagala kulaga li mwoyo. Pastor Masiri, tuli mwoyo, tuli mu kinaana. Naye ng'alimba lwakuba atambula naawe ayagala akulage nti wa mwoyo nnyo. Baana ba Katonda, okuba mwoyo si kwe kugenda nga weeranga. Okuba mwoyo kwe kubanga ebintu byo byopaletinga bulungi ate nga biri active ate nga biri. Omwoyo tebagulanga bulanzi. Omwoyo gwo gweteekawo ne gweraga nti weeguli. Obulamu bubalansinge. Oli muvubuka otuuse okuwasa naye okyawunya akavubuka. Ne munange ne bw'oba osiiba, gw'omubiri gukugamba nti naye yadde osiiba naye ffe twagala kunaaba. Kavubuka bwe baba bamugoba togenda mu kisiibo, banaaba bunaabi. Mwe abavubuka abaagala okugoba kavubuka, ebyo bye babagamba, simanyi naaba ebbombo, simanyi kola ki. Nedda, gwe naabanga emirundi 2 ku 3 buli lunaku. Bw'omala weesiiga ekizige kirina akawoowo ne kadiodorant akatonotono, mpola mpola. Ne bwe naafunayo 3 abategedde kye ŋŋamba. Waliwo abalowooza nti kati ye bwe yalokoka ali mu kusiiba n'okusaba omwoyo gujja kunaaza omubiri. Nedda, omubiri bagunaaba nnamazzi. Ne bw'olinaaba n'omusaayi gwa Yesu n'omala ennaku nnya ng'onaaba musaayi, ojja kuwunya. Baliwo bemutaagala kuwulira. Nze nkubuulidde gwe genda oyimirire ku lusozi otandike naaba n'omusaayi, naaba n'omusaayi gwa Yesu, naaba, ntukula amatu, ntukula ennyindo, ntukula enkwawa, ntukula. Ennaku ezi tujja kusanga ng'owunya. Ebintu by'omwoyo bitegeere gye bikoma ne gye biyita, n'eby'omubiri tegeera. Omubiri gwo gubeere balansed, n'omwoyo gwo gubeere balansed. Omubiri bwe gwetaaga ebyagwo ebituufu ng'obiguwa.